N'agenda ne kye baŋŋambye nga emmeeme etodde tuve mu bya Ssemadane ng'omuddu gwe bagamba nti ate azaala ow'obulenzi. Najja n'ebyange nga bitanga ayonsezza embuga. Bwe bakugoba ng'ojjanga ewaffe yakuyita lubona miryango ate era amale okulya ye awuza kimu nti ewaffe ebampita. Kale nno ate ne ganaakalira ku nnyago aganaakalira mu kkubo bw'atyo teyekkaanya agafumbye. Atenderezebwe Ssewannaku Nnamugereka Ddunda nate oyo abongera ennyonyi mu bbanga ate naddala amakukufu ne galeeta amawulire amabi ennyo ag'embikuzi oba ag'enzingira mikono. Kanoonya Juma omulangira w'e Bukerekere tweddira emmamba Kakoboza akabbiro Gongolo Nakawuka nze abatabadde kuba bulijjo ntera okukugamba nti omunafu atabaala mulima. Sijja nange kwebambalika ng'omunafu akeera okuggulawo oluggi kubanga naweereddwa dda ekyanyi ow'amali bukyawa ennoga n'olw'ensonga eyo kaŋŋende kapaalo nandikyo okugenda akawunguko emmandwa keyita mu bikajjo. Nate nkuleetedde embuulirira ey'olwaleero. Embuulirira ey'olunaku luno olwaleero ekutuusibwako mukadde waffe Thomas Mutibwa ali Ireland eyo. Thomas Mutibwa ali Ireland yakutuusizzaako embuulirire ey'olunaku luno olwaleero. Embuulirira ey'olwaleero egamba nti maka galadde, maka galadde ate agula muwemba. Maka galadde agula muwemba. Guno gwe muwemba. Omuwemba edda tukimanyi bulungi we baasogolanga omubisi nga baddira bassa omuwemba guno we bamala okugussa ng'ate baguteeka ku mubisi guli. Kigambibwa nti omuwemba guno we gubeera teguteereddwa ku mubisi guli tegutamiiza. N'olw'ensonga eyo guno omuwemba kyabanga kitamiiza oba ekirungo ekimu ku ebyo ebiyamba omwenge guli oba omubisi okubeera nga bw'ogunywa otamiira. Kati maka galadde ate agula muwemba. N'olw'ensonga eyo bagamba nti amaka bwe gaabanga nga galadde, omwami n'abeera ng'anywa omwenge n'omukyala ng'anywa omwenge ne batabangula amaka gaabwe, kwegamba ne babeera nga beeyogerera ebigambo ebitali bituufu, beevuma, baleekaana, amaka gatabanguka, naddala amaka nga omusajja lujuuju n'omukyala lujuuju gatabanguka. Lwe lugero olugamba nti maka galadde ate agula muwemba, kwegamba egatabanguka nga beekola omuwemba guno ogwagulibwa okubeera nga gwateebwa mwenge, omwenge ogwo abantu ne bagunywa ne kivaako abantu okubeera nga batabula amaka gaabwe olw'okuyombayomba, naddala nga banywedde omwenge n'okuvaamu ebigambo ebitali birungi. Maka galadde agula muwemba. Naye olugero luno lulimu kyakuyiga ki? Ebiseera ebisinga twewale nnyo ebintu bye tuleeta ewaka nga bijja kutabangula awaka. Bw'omanya nga ggwe omukyala nti mutoowo anaavaako obufumbo bw'okutabanguka. Ennaku zino muyina abakyala olugezigezi, bw'ojja n'ofumbirwa ew'omusajja ng'oleetayo ne mutoowo. Jjukira oli muto, abasajja mubamanyi ebiseera ebisinga abasajja balinganga muzigo teguliraana muliro. Mutoowo nti ajja akuyambeko ku mirimu, ogenda okulaba ng'ate omusajja oli amwezza. Lwaki? Kubanga wamanya ekinatta amaka ge ate n'okisembeza. N'olw'ensonga eyo twewale nnyo okusembeza ebintu bye tumanyidde ddala nti binatta amaka. Wagula ttivi n'ogiteeka ewaka, omukazi buli kadde abeera kazannyo talina ky'ayagala kukola. Ttivi etabangudde amaka go. Omusajja akomyewo tamukulisaayo ali ku kazannyo alaba. Ttivi we kiba nga kye kizibu kwata ttivi ogiggyewo otaase amaka go. Kubanga ate ne guno omuwemba buli w'oguleeta mu maka go ate n'oguteeka ku mwenge, ha muganda wange gugenda kuddira ate baguteeke ku mwenge abantu banywe omwenge gutabule amaka go. N'olw'ensonga eyo lwe lugero olugamba nti maka galadde agula muwemba. Ebintu byonna ebyo ebinaabeera nti nno bitabangula amaka tubyewale obireeta mu maka gaffe. Tubyewale okubireeta mu maka gaffe. Lwe lugero olugamba nti maka galadde agula muwemba. Nze Kanoonya Juma, tuli balangira b'e Bukerekere, tweddira emmamba Kakoboza akabbiro Gongolo Nakawuka. Embulire y'olwaleero ekutuusiddwako omukulu Thomas Mutibwa ali Ireland eyo. Weebale nnyo ssebo, weebalire ddala okutuusa ku Bannayuganda embuulirira eno. N'olw'ensonga eyo oyigga ng'otta, namwabukira busa teguba muyiggo, naye ate era tuwagire nnyo ekitabo ekiyitibwa Entabiro y'Oluganda Olw'edda, ekitabo ekisondebwa ssente eri buli Munnayuganda omwagazi w'olulimi Oluganda n'obuwangwa bwe, era nga ssente ezo aziyisa ku ssimu eyo gy'olengera. Bannange, Kirabika okubeera nga mpaapaalidde mu bbanga ng'omukaŋŋanka ogulidde olubugumu lw'oluyiira lw'ekyanda, era nga neebongedde mu bbanga ng'ekkukufu erinyugunyiziddwa ekitaawuliro ky'entaseesa nga lireese amawulire ag'embikuzi oba ag'enzingira mikono.